نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته ومن والاه، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatendo gonna amajjuvu agataliimu bukendeevu bonna gatendebwa ne Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Oyo ajjudde emikisa, owa waggulu ennyo, ow'ekitiibwa ennyo, atenkanika era nga talina gw'avuganya naye. Yatonda ensi eno kwe tuli n'eggulu, eggulu n'aliwanika, ensi n'agissa, kyokka ng'olubereberye byali wamu nga byekutte. Naye bwe yabissa bw'ati, eggulu terisobola n'ensi tebitomeregana. Oyo nno ye Allah subhanahu wa ta'ala. Yali ku ntikko mu buli kimu, tavunaanwa, ate era tasobyangako, tagenda kusobya, talisobya, ne bw'oba nga gw'oyagala asobye, tajja kukikola. Buli kintu kyonna kyakola akikola perfectly. Yayawukana n'ebitendo bye ate n'ayawukana n'ebitonde bye. Era kye yava agamba nti lam yalid, ye tazaala, ebitonde bizaala, ye atonda butonzi. Walam yuulad, ate era tazaalibwa, kubanga bino byonna ebitonde bitonde bye, temuli kiyinza kumuzaala. Ye mutonzi, ebitonde byatonze bye bizaala. N'agamba nti walam yakun lahu kufuwan ahad, ali talina kifaananyi kyonna kya muntu ky'ojja kulaba nga yakyeteekamu. Nti obadde otambula bw'oti n'ogamba nti nsisinkanye afaanana Katonda, kuba ne Katonda tomanyi bw'afaanana. Musaba ow'ekitiibwa Allah oyo abeere ng'assa ebyengera n'emirembe ku nabbi we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ogwe yakwasa obusiraamu obusembayo, abumulise mu nsi yonna. Yakola omulimu gwa ttendo naye ng'ayambibwako basahaba abaami n'abakyala ab'ebitiibwa abo abaakola omulimu ogw'ettendo. Ekisooka ne bamukkiriza, ne bamubudaabuda, ne bamubuddamya, ne bamugumya, ate ne bateekako n'okubeera nti bakolera ku nkola ye, so ng'ate era baatuuka n'okuyiwawo omubiri nga bagamba nti waakirife katufe, naye obusiraamu busigale nga bugenda mu maaso. Musaba ow'ekitiibwa Allah abeerenga basahaba abo ab'ebitiibwa, abaami n'abakyala abasasula musera ku lw'obusiraamu n'abasiraamu. Abooluganda, Mukama waffe wuuno abukeesezza. Mwasuzeeyo mutya nno? Mwebale kwekuumira ku mukutu gwaffe guno ogwa LMK Tarikh Forum. Kye mukola kya muwendo era nsaba ow'ekitiibwa Allah abeere nga ffenna abali ku mukutu guno atuwamu bulungi bwereere, atuwonye endwadde embi ez'omunda, endwadde embi ez'okungulu, ate era atugabirire okumutya, akkirize emirimu gyaffe era atutuuse mu maaso ge nga tuli mu abo abasiimiddwa. Allahumma amin. Mukama waffe buli lwabukeesa aba yatutadde dda miteeko gyaffe ena egimanyiddwa obulungi, omuli abalamu, ne mbaamu abalwadde, ne mbaamu abo abazaaliddwa, ate era mulimu n'abo Allah subhanahu wa ta'ala bajjuludde. Tetuyinza kweyingiza mu nteekateeka ye, aye tetuyina kye tuyinza kukyusa wabula okumusaba obusabi buli bamu mu muteeko gw'abataddemu awo aba abateera omukisa gwabwe. Abooluganda, mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala, okumweraliikirira ennyo, okumwegendereza ssaako okumwagala. Era mbasaba tukwatire wamu okulaba ng'amazima, obwesigwa, obuntu bulamu n'obugumiikiriza bibeera mu nsi muno, kubanga bwe binaatulema tetunenyanga omulala, tunenyanga myoyo gyaffe, kuba ebyo ebina Allahu subhanahu wa ta'ala bye yatuteerawo tusobole okutambuza obulamu bw'ensi eno nga tetusanze nnyo bunyigo.
kakati n'abooluganda akaseera keekano Allah k'atwazise tweyongereyo n'okwejjukanya ng'ate era bwe tuyiga ku ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Mukimanyi bulungi tusoma ku mbaka asembayo era nga ye nnabbi asembayo ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam era nga ffe tuli ku mulembe gwe. Nnabbi oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe weetegereza obulungi gw'azze agoberera, olwaleero tugenda kuyingira mu kitundu eky'ebikumi ebisatu mu ensanvu mu omunaana. Kyokka ng'akatundu ke tulimu ke kagamba nti ebyamagero bye yakola. Era n'ekyamagero ekyolwaleero kye tugenda okusomako kyekyana mu omukaaga. Sinnalabayo nnabbi yenna ayinza kuweza byamagero ebyo, naye ono tukyagenda mu maaso insha Allahu ta'ala. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe obusobozi okubeera nga tutambulira ku mukutu guno, ate era atugumye atunyweze tuleme kuwuguka wabula tugende n'omulamwa. Kaakati olwaleero ekyamagero kye tugendako kyekyamagero ekigamba ekikwatagana n'ekigambo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kye yagamba muwala we Fatuma era ne kituukirira. Ekigambo ekyo kirinde mu bino bye ndeeta. Oweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawasa mukyala we asookera ddala ayitibwa Khadija binti Khuwailid. Khadija muwala wa Khuwailid radiyallahu anha, Allah yamusiima. Nabbi oyo yagenda okuwasa Khadija nga ye Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayina emyaka 25. Ate omukyala ono ayitibwa Khadija agenda okufumbiriganwa n'oweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga Khadija amaze okufumbako mu malya abiri. Eddya eryasooka lyali ery'omwami ayitibwa Atiiqu mutabani wa Aidhi. Atiiqu oyo Khadija yabeera naye, naye omusajja n'afa. Bw'amala okufa Khadija n'agenda mu ddya ery'okubiri ery'omusajja eyali ayitibwa Abu Hala. Omusajja oyo Abu Hala Khadija n'amufumbirwa era n'amuzaalamu omwana omu bw'ati omulenzi eyatuumibwa erinnya erya Hindi. Bw'owulira nga ŋŋamba Hindi oyo aba mulenzi ate omuwala abeera Hindu. Ebyembi n'omwami oyo naye yafa. Khadija n'asigala ne mutabani we asooka ayitibwa Hindi. Kaakati awo nga bwe mumanyi abakyala yafunamu okutya n'asiba n'agamba nti ebyokufumbirwa kangira mbivaako, ate era n'akasente ke yali akayina ke yasikira ku taata we n'atandika okusuubula. Yali mukyala mubalagavu kyentegeeza mulungi ate nga mukyala wa kitiibwa, yali mukyala yeewa ekitiibwa. Omukyala oyo olw'okubanga yatumanga abasuubuzi bagenda okusuubula okumusuubulira, bwe baaleetanga ebyamaguzi n'abagamba baddeeyo bw'atyo bw'atyo ate ng'abasasula omusaala. Naye lumu oweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagendako eshaami naye ng'agenzenga agenze okutunda ebintu ebyabo abaali bayina kasente ne bamutuma. Naye abantu baatunuulira ensuubula gye yali asuubulamu ng'eyitiriddemu ebintu bina. Ekisooka ng'amazima gaayolesa masufu, ng'obwesigwa bw'ayina buyitirivu, ng'obuntu bulamu bw'akozesa buyitirivu ate nga mugumiikiriza okukamala. Kyali kitegeeza ki? Nga amazima ge yayina nga akawunga bwe kabeera, kuba baatwalanga kawunga okusinga, nga bwe kabeera ng'enkuba yakakubye akatunda ng'enkuba ke yakubye, ate kali akatakubiddwa nkuba nako ne kabeera kokka. Ekyokulabirako akatakubiddwa nkuba 1200, akakubiddwa enkuba ka 8. Kakati gwe n'osalawo wekka, kuba omuntu ayinza okugamba ekinguza kano ak'1200 ng'ate na kano akalimu amazzi era bwe nnaakatuuseeka okka gwe yeera nja kuteeka mu mazzi ng'akatwala ku 8, naye nga yeeye yeesiimidde
so si kutuukaka n'alaba nga kaatobye eky'omuntu takyagala. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam akyali mu myaka 23 ng'ekyakitegeera nnyo. Abantu b'omu Makka bonna baagamba nti mutabani wa Budala oyo wadde teyalaba ku taata we, naye ha Budala yatulekera omwana. Omwana wano mu Makka huwa as-sadiqu al-aminu, yasinga okuba ow'amazima ate era yasinga obwesigwa. Abubakari Siddiq radiyallahu anhu bwe yali ayogera ebigambo bye ng'afunye obukulembeze yagamba nti as-sidiqu amana, bw'olabanga ng'amazima osobodde okugoogera gaba gakkubira kalango nti n'obwesigwa mwe buli. Walkadhibu khiyana, ate bw'olabanga ng'olimbalimba oba okuba kalango nti n'okukumpanya osobola okukumpanya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atunda emaali y'abantu. Kaakati ne wabaawo abaatwala amawulire wa Khadija. Khadija n'awulira nti ha waliwo omuvubuka myaka 23 kye yeekola, amazima g'ayina mayitirivu, obwesigwa bw'ayina busufu, obuntu bulamu bw'ayina tebugambika, ate obugumiikiriza bulinga bwonna obwayiibwa ku ye. Khadija n'awulira ng'ayidde n'amutumya, n'ajja ewuwe n'amugamba nti ekikumpisizza njagala nange ontwalire emaali yange eno ogende ogintundire. Nakki n'amugamba Khadija y'ayogera ono asirise, n'agamba nti n'ekirala ensimbi ze babadde bakuwa bali ababadde bakkozesa nze ŋŋenda kwongeramu. Arrasulu sallallahu alaihi wasallam n'akkiriza. Bwe yamala okukkiriza, Khadija n'amuteekako omuvubuka we eyali ayitibwa Maisara agende atunuulire ensuubula eyo. Ne bagenda Eshaami ne bakomawo mirembe. Nabbi olwakomawo sallallahu alaihi wasallam n'atwala obuvunaanyizibwa n'abuzza ewa nannyini bwo ye Khadija, ye n'atambula n'agenda. Ono Maisara n'asigala nga akuba ku matama, akuba ne ku bisambi, akuba ne mu ngalo ng'atenda omuntu gwe yatambudde naye, tatambulangako naye mu lugendo lwa kusuubula. N'alombojjera Khadija bulungi gye byaggweera nga omukyala asumulukuse, eyali asibye ebyokufumbirwa n'asumulukuka n'agamba nti kanfumbirwe omuvubuka ono oba kiba kibe. Kumbe Allah subhanahu wataala enteekateeka ye bw'etyo bw'eri. Wali Khadija yasiba nga Allah ayagala awe Nabbi sallallahu alaihi wasallam omukyala amujaamu, omukyala ng'amaze okufumbirwako obufumbo abumanyi, atendeke n'ono gw'ateekateeka okuwa obwannabbi. Entegeeragana yaliwo. Khadija n'atuma omukyala bamuyita Nasiba, yali mukwano gw'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omukyala n'amutegeeza nja kuyita mu bufunze. Bw'amala okuba nti amutegeezezza, n'ono n'amugamba nti nze nzikirizza nemala kugamba ku bataata bange. Era yagenda n'abagamba gye byaggweera ng'Oweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeewangulidde omukyala ayitibwa Khadija binti Khuwailid. Bwe tutunula mu bannabyafaayo ba muarrikhun baayawukana mu myaka gya Khadija. Abamu ne bagamba Khadija yayina emyaka 40, ekyo nno kyakyaka nekibuna nekibuna. Naye lwaki baagiyita myaka 40? Olw'okubanga yali amaze okufumbirwako mu mali 2, bo ne babala bubazi nga tebasoose kwetegereza eddi erisooka yali mala mu bbanga ki na lino bbanga ki. Bo ne baleega buleezi ne bamuteeka mu 40. Abalala ne bavaayo ne bagamba nti nedda Khadija yayina 28, twalako ky'oyagala, tetunoonya nnyo myaka. Akati ne bakwatagana mu bufumbo obw'ekitiibwa. Era obufumbo bwabwe ababwogerako bagamba tubwali obufumbo obw'omugezi ku mugezi. Ne bayingira obufumbo bwabwe obw'ekitiibwa 25 ku 28. Kale oba oyagala 25 ku 4. Ne balyoka babutandika mu mukwano omungi. Ne bazaala omwana asooka ayitibwa Al-Qasim. Era Nabbi awo ne batandika omukazaako erya taata Kasimu. Omwana oyo n'afa nga bukyali. Ne bazaala omwana ow'okubiri nga muwala
oyo nno ne bamutuuma Zainabu. Oyo n'abeerawo, ne bazaala owookusatu nga naye muwala ye Ruqayya, naye n'abeerawo. Ne bazaala owookuna ng'era muwala nga ye Ummu Kulthuumu, naye n'abeerawo. Ne bazaala owookutaano nga ye Fatima. Kati bwe bamala okuzaala Fatima ate ne bazaalayo omwana omulala gwe bayita Twayibu. Oyo Twayibu olw'okuba yali mulenzi, oyo naye Allah n'amujjulula kubanga ye nteekateeka ye. Eba teriri busa, kakati awo Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'afuna obwannabbi ng'amaze okuzaala abaana mukaaga. Bwe yayingira mwati mu bwannabbi, essanyu lye yafuna ne Khadija lye yafuna bajjamu mwana. Ne bazaala omwana omulenzi ayitibwa Abdullah. Yamutuuma linnya lya taata we. Kakati oyo nno naye n'afa. Olw'okuba abaana abalenzi bano bonna baafa, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yeeraliikirira. Ne munne Khadija naye Allah subhanahu wata'ala n'amutebenkeza. Ate nga waliwo n'omusajja ayitibwa Al-Aasi mutabani wa Wa'il, eyamuyita ow'enkuggu kubanga bw'otaabeeranga na mwana mulenzi nga bakuyita wa nkuggu. Jjukira nti bonsatule bafudde: Qasim, Tayyib ne Abdullah. Baafa gakyali mabujje. Kakati Allah n'ategeeza Nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'amugamba nti, owange omubaka wange, teweeraliikirira n'akatono kw'ekyo ky'olaba nti abaana bo bonna abalenzi mbatta bakyali bato. Nze abakuwa nkimanyi nti bwe banaakula tojja kubafunamu kitiibwa. Abajjeewo yaakira. We wandibafuniddemu ekitiibwa ate ggwe n'essiirwe kuli mugongeraga nti obwannabbi buweddeyo. N'olwekyo wandibafunyeemu ekitiibwa singa babadde baakuba bannabbi, kubanga bannabbi bakuumibwa. Naye kaakati abo singa banaakula tojja bafunamu kitiibwa, bajja kukitta bussi nga nze abakuwa. Therefore tewali mwana w'omulenzi ajja kukula. Kyo Nabbi n'akitegeera. Ky'ova olaba yazaalayo omwana omulala era omulenzi, omukyala ayitibwa Mariyatu Al-Qibtiya Al-Misiriya, nga bali bagenze olwo bakurosinze bali e Madina. Eno yazaalirayo mukaaga, e Madina n'azaala omu, full stop, awo we yakoma. Kaakati Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga tannafuna bwannabbi, n'afumbiza muwala we Zainab. N'amufumbiza omusajja ayitibwa Abul-Aasi mutabani wa Rabi'i. N'afumbiza ne muwala we Ruqayya. N'amufumbiza omwana wa taata wa nnabbi omuto ayitibwa taata oyo ye Abu Lahabi, oli Allah gw'ayogerako mu Qur'ani yasiiwuuka empisa. Allah n'atuuka n'okussa essuula nnamba ng'emwogerako eyitibwa Suratul Masad. Tabbat yada abi lahabin watab. Genda okisoma paka ogimalako. Kaakati ne bafumbiza n'omwana omuwala. Kaakati oyo oyayitibwa Ruqayya ye yafumbirwa omwana wa taata wa nnabbi omuto ayitibwa Abu Lahabi, naye ng'oyo omutabani baali bamuyita Utuba. Utuba yali mutabani wa Abu Lahabi, ate nga Abu Lahabi taata wa nnabbi omuto, kati oli Utuba n'awasa Ruqayya. Kaakati ate oluvannyuma n'afumbiza oli omulenzi adda ku Utuba era nga naye mutabani wa Abu Lahabi ayitibwa Utaiba, naye n'awasa Ummu Kulthuumu. Kitegeeza ki? Zainabu afumbiddwa, Ruqayya afumbiddwa, Ummu Kulthuumu afumbiddwa, kati awaka wasigaddewo Fatima. Fatima n'asigala awo awaka nga ye mwana omuto awo awaka, ava mu mikono gino n'adda mu mikono gino. Kati oyo omuwala Fatima gwe njagala okwogerako era nkugambye nti mu kyamagero kyaffe eky'olwaleero tugenda kutunira ekigambo Nabbi sallallahu alaihi wasallama kye yagamba muwala we Fatima era ne kituukirira. Olugendo baalutambuza olw'e Makka ne luggwaako olwali olw'emyaka 13 kubanga yatumibwanga wa myaka 40
n'atuusa obusiraamu mu kitundu Makka okumala emyaka 13. Awo Allah subhanahu wataala n'amugamba nti senguka ogendeko ewalala, kubanga bwona ogendako ewalala bano engeri gye bakukijjanya ojja kufunayo eri abakwagala ate ojja kukomawo era kyatuukirira. Kakati mu kugenda e Madiina, oyo muwala we yamuleka eno, kuba eŋŋenda gye yagendamu eyo bulijjo njibabuulira yali yakubomba era yatambula kiro ng'agenda ne mukoddomi wa Abubakari Siddiq radiyallahu anhu, Allah yamusiima. Bwe batuuka e Madiina, Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amala okuzimba omuzikiti ogwo olwaleero omuyitirivu obulungi. Baaguzimba ku ttaka eryali 10x10, n'ayambibwako bassahaba, nga n'ettaka eryo yagulagule. Baali baagala ddimuweera bwereere, n'agaana nti nedda, ŋŋenda kubawa ssente. Era olwamala okubawa ssente ne balongoosaawo ne balyoka bazimba mu kifo ekyo.